Abatuuze b'e Kawempe basibye mu dduka poliisi bwe badde egumbulwa olukungaano lwayitiddwa meeya w'e Kawempe Mubaraka Munyagwa okutegeeza abantu emirimu gya KCCA we gituuse era nga Lord Mayor Erias Lukwago naye abadde omu ku boogezi. Okusooka poliisi olukungaana yabadde erukkiriza era ng'ewadde n'obukuumi kyokka luzzeemu ensasagge oluvannyuma lw'abakanyama abagambibwa okuba nti bazze ne poliisi okutandika okukola effujjo ku mmotoka z'abazze mu lukungaana luno naddala ez'abannamugendo gwa 4GC. Era wano poliisi nayo weetandikidde okukwata ababadde bazze okukuba olukungaana okubadde Kano Dr. Kizza Besigye, Lord Mayor Erias Lukwago, omubaka Ssemujju Nganda, Meya wa Kawempe Mubaraka Munyagwa n'abalala. What's the problem? All I wanted was... Look, stop! All I wanted was to get my things which are in the car, either to take them or you register them and keep them. No, why should we register it? We are saving you from unknown people who are beating you. So give them. Omukka ogubalagala wamu n'amasasi bisaanikidde ekibuga ky'e Kawempe era ng'abantu balumiriza poliisi nti abasajja bezze nabo okuluno be bakoze effujjo. Poliisi yalese ka bus ku makya ne kapaakinga wali ettula. Abavubuka abawana waffe Kawempe n'abawali ettula ne baleeta nejja ne beegatta n'ekibiina ne kibeera kimu. Kano watuuse wano akabiina ne kafubutuka wali kennyini be tumanya abavubuka ne batandika okanyuga amayinja. Mbaddewo kaakati kye bakoze obedda abasajja bakuba abantu nga poliisi eri beeti. Mujjeyo amazima nti poliisi yeegatta n'abatulugunya abantu ku ssaawa zino tetukyesiga poliisi. Poliisi epromotinze mob justice mu ggwanga egenda nepangisa abantu nebaleeta nebasasula bajje bakyakalanye enkuŋŋaana z'abakulembeze baffe. Oluvannyuma abakwatiddwa batwaliddwa ku poliisi ez'enjawulo okuli ey'e Kawempe, Kira, Wandegeya n'ebifo ebirala era nga poliisi egamba nti n'abeeyise bakanyama nabo bakwatiddwa. We tujjidde ku mpewo nga poliisi tennaba kubeerako kyeyogera kubanga babadde bali mu kafubo akakuliddwa omuduumizi wa poliisi mu Kampala. Akafubo kano kabadde Kawempe.